gentegedde ko amaudi gano gava mu nkambi ya Lyon Island obaja kemuita kazinga hapa Arizona. Lyon Island eno walwa gafuluma gagamba nti Dr. Jose Chameleone mu bwangu n'embiro alabika nti ayawukanye ne maneja we omukazi amanyikiddwa nga Bijou Fortinet. Maneja Bijou Fortinet ye maneja omukyala eyasooka okumanejinga Chameleone era nga yatandika okumanejinga ku ntandikwa y'omwaka guli oguwedde omwaka gwa COVID twavaamu ogwo 2020. Chameleone yasalawo asayininga permanent manager ekitabangawo. Chameleone abadde nga takolanga naba managers bali permanent abadde nga akola naba booking agent bamutima bawalogo baita last party babasima ogenze n'abalala bangi gwe kasoma neddiiru ogitwalayo ne mubalagana akasente n'okola ki n'ofuna ye muyimbi ayina bamaneja ab'enjawulo yabuukingako ku maneja omumpi tosera maneja siraje tebawangala naera Chameleone ne bamanejas be babadde nga babeera mu ntalo okitegeera leero omulya nono asiba bagoba basiba bayumbagana naye ku luno yali asaze watebenkere n'asayininga ne bannafe babayita ba Eventix mwe bafunira maneja Bijou Fortinet asobole okubanga amanejinga ensonga za Chameleone. Mu contract ya Bijou ne Chameleone mwalimu Chameleone Bijou okumanejinga music career ya Chameleone weri pushinga nyimba kola video kusayininga contract nezi company ez'enjawulo wabula emirimu egyo gyonna gyonna gyayimirira oluvannyuma lw'okovidi okulumba n'azingako embeera munange ne wabeera nga tewakyali bivuulu kitegeeza Chameleone tebakyapangisa awo maneja batalinawo mulimu. Kati ate n'ekirala Chameleone overtaken by ebintu by'obufuzi n'abeera nga Bijou afuuse redundant nga takyalina bizinesi yonna etambula. Ekyokubiri amidisti nga tewali nnyimba tewali ndongo kitegeeza Chameleone esente ez'okozesa alina kuzijjanga mu endorsements bulango n'ebirala. Wabula ezimu complaints zinawulidde nti maneja Bijou alemeddwa okutula ddiiru wadde mu bweti wadde yakalango nti banne Chameleone bamuwadde akalango k'amazzi oba akasoda alemeddwa okubikutula mu mwaka guno kitegeeza nti mu byokkanyako memoranda bye basayininga Chameleone ne Bijou maneja tasobodde kubaako yadde n'ekimu kyakolera Chameleone era ebati emboozi neza okuba nga ziyitingana nti Bijou alabika nti ekintu waleka bakimugobyemu. Bino biyitingana nga Chameleone akamala okuwangulwa mu Kampala bubi nnyo we yafunira obululu omutwalo gumu mu 12 era bw'atyo Chameleone ebyo kasabye avaamu yasalawo n'akwata ennyonyi ne gafuluma nti yagenda mu America kugenda kusisinkana famire ye. Kirabika yasinzidde mu America n'agamba Bijou n'ensonyiwa kubanga n'ategeddeko nti focus yonna atandise kugiteeka ku bizinesi ze ne projects ze ezigenda okuddamu. Jjukira we tuli currently tewali sayini yonna eraga nti music agenda kuddamu okutujjira tendaba kubaawo kubanga embeera ekyali mbaaya olaba atuggalawo nga COVID yakajja nga tulina omulwadde omu ku babiri ate ka tutuba nga tuli mbalwadde 40 n'ekintu olowooza wanaba akatambula gavumenti eno okuyongera ginyweza n'essuubi erigiggulawo tenda liraba ekyandabyefokasinzeeko ebirala. So bwe gutyo guli omukyala Bijou bambi tumusaasiddeko because okumanejinga brand ya Chameleone oba ogenda kufunamu ne sente naye byembi Bijou olwali okufuna omulimu COVID gwe guyingirawo emirimu negigootaana negidobonkana n'aba nga teyali successful okumanejinga mwana mulenzi ni Dr. Jose Chameleone naye nga ate Bijou ono alina kariya nnungi mu management abadde nyo emirimu y'amabaala maketi z'amabaala ag'enjawulo abadde nyo atudde kampani z'omenga azimaketinga brand ez'enjawulo era akasente abadde akafuna abadde bit successful ng'ekintu ekikwasaganya olaba Chameleone yatuuka okumu hiringa managing kitegeeza yali amulabye potential okusobola okubaako wateka career wana Uganda ebimu bizibu okutu affectinga mu music industry okubeera nti we lack good managers otunulira mwana mulenzi Diamond Platinum very big brand aina manager wo yomusiraamu oyo musajja oyo yamanejinga naye sebo amu emirimu omumanejja oyo yagikola tosobola kujumya na Diamond Platinum okujonga mukubalwali nawulirako nti omukyalo nani ono ngaakyali Idi Jennifer yagenda ono okusayininga Diamond mu Wasafi naye yagamba nti yakoma kulaba Diamond ng'ayita mu lukuubo n'ababuuzako obuuza nti halo nga bali TZ naye yadde omunyega ekigambo tebanyumyako naye. I remember one day nankenyini nakolako naba songs naye omuyimbi ntale ng'akyali nabo saanyumyako naye yadde okumutunulako namulaba ali ku stage wekitegeera. So wanaugana tekiriwo nti
abayimbi bebabeera ba boss ba manager era omuyimbi yabeera asalawo ekyokkola manager abeera wakabi ng'omuyimbi akyali wa wansi naye omuyimbi kasita akubayo tune enduru neyeyongera n'akasente nekeyongera manager afuuka wa bigere owokitegeera era omuyimbi yabeera asalawo okujjako ezo brands entono nga olaba TNS nti kiri brash teekateeka dda GF yasalawo nga olaba Swangs nti wali omukulu baba Julius Chaze basalawo wane waffe omuyimbi yasalawo bw'obigenderera ennyo era ebiseera ebisinga management z'abayimbi n'abayimbi tezira kuwangala omuyimbi bamugya wansi ng'akyali fala kasaako batyo ni bigi ng'ebintu bitabuka so oba osanga kye kimu ku kivideko ne music wafe kubanga tatambula nnyo tulaba kamiyo ndibadde success on music ku ground wano naye tebakrosinze borders n'otunuulira mwana mulenzi foyo simanya yani Diamond n'ava gy'avudde TZ najja n'atukuba endongo ne crossing Africa netuuka ne Bulaaya naye ng'akyateeka ekitiibwa mu manager we so bye ebyo nze basomalewo.